yensonga eye kisaawe kya kyente bukigula siku kigula nti kiri open wabula COVID tekyali kugemebwa kirungi nnyo ekira twakisaba wiiki ewedde nagenda ku kisaawe ne nkomawo n'abawala basatu naye omuwala yankubira ku kisaawe n'aŋŋamba kayanja bandi wano ku kisaawe bansaba emitwalo 11 oba n'ekitundu 11 n'ekitundu naye sizirina nvudde Saudi n'omulala nga waali ow'omumaani n'abalala babiri nga webali okuva e Dubai ne mbagamba ekintu kino kibadde kikosa bannayuganda bwe batyo era bw'otunula ku posti zange ez'emabega mbadde nkivumirira nnyo ne ngamba abantu baffe abamu bajja tebalinaki sente emitwalo 11 n'ekitundu gye basasula ejja pre ejja rapid test gye basasula awo zibadde nga sente ki sente nnyingi eribo era nga nekubiriza nnyo ne gavumenti ne ngamba abakulu nja banoonyako ku nsonga eno era ne bembadde mbeerako n'abakulu nga mbagamba waliwo abantu baffe abanyigirizibwa mu nsonga eno omuntu ogamba abakulu ayinza obadde abategeatuga bebali abanene abasemberayo ddala bulikolooze abatambulira mumoroka bwegitwere baka akagambo sisi sisi wano twogera ku jeno mulamba otuma wamala yani gwe kasitogira bange erika akamyufu enu kaliko sisi oba m so abakulu bayisiza ekiwandiiko n'ekiragiro nti tewakyali kukebera COVID otuuse mu Uganda kyetukkiririzaamu era kye twasanyukidde ennyo kubanga amawanga gagenda gabijjawa ate tukuba nino abagenda bajjawo kyasaawa 6 before ne balekawo kiri naye ate ekyabano akyabano abagenda baasooka ne bajjawo ekisooka olwo ne baweewusaamu kyetusaba bwe kiba kibeera bwe kityo wendo president eddoboozi lineeno abantu babalowooza nti likoma bukomi waneeno nentula zitula nentulo tuzitula abakulu tusitula nabo abakulu bano nabo bantu bwe batulema okusanga mu maofiisi fe tubasanga gye tubeera ku ndeku ebagane bino kweyabisayini nga gundi nayebiko tebaganywa bagambye nabo ganywa bali nabo bantu ate waba minisita munyi w'amalwa gwokolotya tusikwata naye tetusika naye ng'olinakyoyagalaate nfiirwakyo kufuna endeku y'amalwa ey'omutwalo nga minisita genda kumwegambaati nkubuulidde endeku ziri ze banywera musebu nga 13 kifo ki naye olaba omanyina ebifo by'13 mbalwa eringa omaze kubuuka myala akasubi kwetolodde myala kati tetubeera eri endeku gyekula obutu naye abasajja abakuomala okubagamba ebirowoozo bukera bakyabijukira nga lwaki nedda oba tebataddeeko mbazzaamu n'akasemaga ekyo kirowoozeeko nnyo naye njagala okubeebaza nti ekyo baakitegedde era mpagira nnyo baganda baffe bagende ebweru ate bakomewo mu mirembe muganda waedimeza akyeyaka ku luno yaba kiki yavuddeyo n'atabukira bloga ye si bloga anti laba bloga ki edimizaya bakyeyo kyalema omusajja yavuddeyo n'aga asiya n'alwanira eddembe lya asiya nengamba edimizaya mutuufu ku nsonga eyo nzikiriza nnyo nti waliwo ebyasobye nange wadde nga nsooka kwebazaamu ate sivaayo ng'edimizaya eyamu abalala bonna opportunity kuba sirabangayo bloga bwe yali aleese sirabanga yamu yenyumiriza mu babloga bwe okuleka okuvayo n'avuma abantu yagambye nti aswano sibisa omuntu tumugenda empola bukunsonge edimizaya baalinaonsinga uganda asibisaani uganda ekulemberedde ng'osibaani wabuloga wandikukoze uganda ebweru wandikoze biri profession naye tubeewuunya nnyo bwe mudduka uganda mumaze ogidinaonsinga ate ne mutuuka ne mukola ebimu ali mulina okukolaanti kati uganda ogidinaonsinze edimizaya talina kyatugamba naawe aweva maaki nti esibifo waliwo ebyasobye era edimizaya wasobola okumusiba kituufu amateeka wegali lwaki otunuulira omuwala ono gwe bazanyisa mu katambi aliko obulemu byonna bye yakoze sigamba nti yabadde aconsenti nze ekyokubiri baamutaddeko ekivumu omusajja teyamuwasiza naye ate mu community bamubanja omusajja gwatakkirizaako kikubeera naye yes kuba nina n'obutambi bwendaba nga bugamba omusajja yakwebaseeko yabadde atya
Butambi wa muri kwa mitaga tu la kunyenye mikutu jino. Omani fetu la ba porodi. Oh ina kwa video soso tekao. Abana bana jeba fanya. Je abana asi yanori. Yes ba fanya mo publicity. Nendo wazati wafunye chimara kuwa bantu bana baina ugule baina kuvaye for charities siku bate ikambi basekereza ya nifuteye bantu bana weta goku zimbidwa ngapo inalaba bantu wabalala full stop na wabalala wabalala kume bazanya katembo ya soketo mwebaza wetu chako so mwebaza ukujaya bantu bano nafene tubamanya chirunji nyo ateno ukubala ganti nabo bantu neche tufu charisa tegera kubango mtu wotu kilo kuita muna kanyi chiba chibi chali saa tegela atene cheno choke chiba yuwayo ndi okukwata mtu wa tegela atene mumu teka na ata tegela chali saa tegela kubwa nabayo normal muga tano mtu atene amuvuma chitegela so ya mufumia wa ya mbibi ya kukuita mtu wa kanyi ya uka mele mbi na yu maraka kula wale choke deko president mele mbi lete rumi ajala president wale choke deko mele mbi lete rumi ajala So, ekintu ekyo waliwo ebita byayisemu ebita libiru. Owe kalangala abeerewo. Owe kalangala oyaba kutera ini entufu. Naye atagenda nnyo. Tagenda nnyo kubanga. Ayo kusoko ku appreciate nganti abantu bano baze mu line line. Yandivuddeyo n'awa advising. Ngaffe bwe tukoze. Kitegeera. So, yes, nzikiriza nti baba zanyisiza skit eyo mu nkola eyo. Naye ate tebandikiriza Charles kuwebula mu kyalo ono. Kolo dalikobule mu kuki. If you can now be very okay, and God can you need this? This is the God is not the balance, this is not normal. If you can now get a kukosa, which are over the antiquated quantity just to be a second basis. But just to be a second one, I want to know who will see what was secured was sick at Timber. It up to know your society is our minds, it doesn't have a but Jacomola. Cutty for now, awake around Mutufumo, Mutikin Zayoka. What about teacher about to wear an animal? Oh, I can't get a good idea too. Food, you are one professional, it's more Maori. Okay, to is a quiet yes, you never have a living you will launch. Near Tavin, if you are saying, Mio, Jaringa, Canyon, Mel and Binayo Colachi, a second on the Monto, Motufu, Mokaka, Monto Mochi. In the case that, oh no, I didn't mention of second Terezono. Ekintu ekitali kituufu ku muntu alina obulimu. Kubanga se omuntu alina obulimu sikatembo oyinza okumaliza ng'obulamu bwe obwonoonedde ddala. Kuba abantu gye bakoma omukuba olwali nti omusajja aluwa naye nga ddala kituufu ate omusajja tamulina kiyinza okumuleetera obwongo bwe okuviira bwonna. Gye nsembyayo abantu bano bwe tuba tubaggyeyo naddala mu media tuba supporting financially tugezeko okukyusa obulamu bwabwe si bakozesa katemba kuba si bazanyi ba katemba in reality kale yo president w'abankuba kyeyo